Sente ez'omukolo, omukolo munene nnyo, omukolo ogusukka 500 munene nnyo. Era manyi abasuubuzi beesunga okusupportinga, era batandise dda. Era mbaagaliza kubeera nga beetabye nnyo mu mukolo guno. Mukulu nnyo eri Obulabirizi bw'Emukono, ate mukulu nnyo eri ffe ab'Engeye, mukulu nnyo mu Church of Uganda. N'olwekyo mbakubiriza era mbakunga, abasuubuzi atanaba kusembera kubeera wano alina wansi Bwagalana downtown, mubeere nga mwetaba mu kintu kino. Abasuubuzi abali Emukono bonna batukwatako, Kasiita, Bwagalana, landlords mu Kampala bonna, mbakunga nti mujje musupportinga omukolo guno, gube mulungi, gubeere successful. Sente zijja, ate kasita mumwogera, kubanga mumwina okutubuulira baki abataleese n'abaleese. Mwe abali wano mutuyamba nnyo okujjukiza abatanaleeta, naye nga sente zitandise okujja, era tuli basanyufu, ebintu bitandise okutambula n'enkola yonna eraga nti gyetulaga tulabayo. Tugenda mu Serena. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.